Olwaleero abakyala mu kibiina ki National Unity Platform bagasse eddoboozi lyabwe ku ly'abantu abalala okusaba gavumenti yeeyongere ku mutemwa gw'ensimbi ezirina okudduukirira abakoseddwa omuggalo nga baagala ensimbi zino zituuke waakiri ku 200,000. Twagala gavumenti ewa obuyambi kyenkanyi buli munnayuganda erekeraawo okusosola mwani gwe banaawa n'ani gwe bataakole ki gwe bataawe. Bwe baleeta lisiti y'ekyalo kyange kwaliko abantu 29 kuro mukaga kwaliko abantu 3 be manyi ku kyalo naye ate kwa abantu 3 omu enamba y'essimu teyakola ki yadde teriiko. Mu mbeera eyo nsaba gavumenti emisolo gino gyonna egidde erifa abantu directly mu mbeera ey'akazigizigi eno esooke egiwummuze tusobole okugyekkaanyaako ennyo nga tetunnagizza. Bano era baagala gavumenti ennyonnyole ensaasaanya y'ensimbi ezeziweebwayo ebitongole ebigaba obuyambi nga International Monetary Fund, World Bank n'abantu kinnoomu era banyonnyole eziriwo n'engeri gye zigenda okusaasaanyizibwamu. Tulina amalwaliro amatono eyo bateekeyo abasawo baabwe mu byalo okumpi n'abantu anti basobola attambula ngendo basobole okwekebeza. Olw'ebyo ebizze byogerwa nga bwe waliwo ensimbi eza bulankanyizibwa omuli n'ez'okugulira amalwaliro omuko gwa oxygen, abakyala ba National Unity Platform baagala abakyala bonna abeenyigidde mu kubulankanya ensimbi zino balekulira emirimu gyabwe mu mirembe oba sekyo bagobwe olw'okulemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa. Twagala abantu abo abakutte ssente mu ngalo zaabwe abazikozesa ebyabwe balekulire abanaasobola ozigabira ebitongole ebyetaagisa okuzituusa ku bantu bajje mu offices. Shame upon us, these women who are supposed to be giving life and they have now decided to collude. Every coin you are stealing, you are murdering. You are a murderer. Dr. Lina Zedriga Walu Abukunga yamyuka president wa National Unity Platform Momambuka alazo kutia olabebi okweli ndaba iti Dr. Wole Dembedi Abachala Sakabana Elaya Galabanu amateka gabakoleko. I was listening to a nurse from Busia and she reached a roadblock where a COVID roadblock, and the policeman asked her to identify her in a nursing. And as she was saying, I'm from duty, what did he do? Slapped her in the ear. Here. Slapped her. In fact, right now, her ear is bleeding. Flavia Karolena Bagabe, nga yakulira abakyala mu National Unity Platform, agamba nti mu kaseera kano nga COVID yayongedde okuwanika amatanga, kyalibadde kya buvunaanyizibwa gavumenti okwongera ku bifo ebyokeberera n'okujjanjaba ekirwadde kya COVID-19 waakiri kibeere nga ku buli kyalo waliwo abantu basobola okujjanjabibwa. Taking into consideration abantu abaliko obukosefu ku mibiri, abaana abato, abakyala naddala abasula ku nguudo n'abalala abagwa mu kkowe eryo okulaba nga babalabirira bonna. Abantu b'omu kyalo amalwaliro gaffe gateekemu ebikozesebwa n'abasawo nabo batya okwatibwa obulwadde nga tebalina protective measures oba gears. Ebyo nga biri bityo ekibiina ekigatta abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu ekya Association of Human Rights Defenders baagala omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Dana Atwine Alekulire bunnambiro bagamba nti minisitule eremereddwa okuwa bannayuganda obujjanjabi bumatiza nga malwaliro mangi tebalina bikozesebwa okulina ebimu ebiwanirira abantu okussa ku muko gwa oxygen saka abasawo malwaliro g'ebyalo obutaba na bintu ebisobola okubayambako okwetangira obulwadde buno. Omuntu ow'ekika kino atayina mazima omulimba atayina bwerufu eri semateeka wa Uganda gwe baalayira okukuuma n'okuweereza bannayuganda ayina okuva mu ofiisi. Temwewuunya nga ssente eziyingidde tezifuluma nga zino ze tukozesa ziva ate era mu budgeti kati donations ne ziri eza looni zigenda ludda wa. Sesanga batte BBS Telefaina Gambuuze. Sesanga batte ate bwe tweyongerayo abatuuze b'e Namungoona ku Luyinja mu ggombolola y'e Lubaga bakedde ku